Yanzibye afande. Afande. Wuno yanzibye. Afande. Ono. Afande ono ye yanzibye. Tukunoonya. Afande. Jamwenga, jamwenga tu. Jamwenga, jamwenga. Sajja mumanyi ono naye nga simanyi asobola okukola ekintu bwekityo. Yanzibye. Afande bannange. Yabye sente mu drawer. Abye amasimu. Yajja nga babba abantu wano eno. Basobola mukomplaininga. Basobola komplaininga nga nkuwakanira musajja. Bali bubi nnyo bondo bw'otyo. Bino bino bajja bikuddize banaakuta nga tolina musango. Already. Bono tolina musango. Bakuteekeo jjagiza. Sina musango afande. Afande gye baleko. Ogamba otya muwala? Gyendi. Okay, muli mutya? Gye tuli bulungi. Kaakati mbadde bakutte muganda wange. Kati muganda wo afaanana atya? Mwali omuddugavu omunene. Oh, n'omuddugavu baleese musimanya yabba simanya ssente z'oyo omukazi. Bamuwayiriza. Tayinza kuba bamuwayiriza bati ayinza okuba mubbi eyo omwana. Ne wositega ssente zaawo ne bw'afaanana obufaananyi alabika nti mubbi. Abafaanana bufaananyi. Afaanana bufaananyi. Naye nga si mubbi. Kalwaki afaanana ababbi? Abafaanana bufaananyi nawe osobola okufaanana omuntu yenna yenna. Okay. Anyway. Kati mbadde njagala tumuwe bondi. Bondi asobola. Ekyo kyangu. Kuba bangambye mubikolerako ddala. Ya wano bondi yabwereere. Yabwereere. Yabwereere obimanyi naye tetusaba. Ngenda kuddayo naye waka. Odde osobola okuddayo naye? Leero leero leero. Kisoboka. Tumuwe bondi. Kisoboka. Kakati sina form okujjuza. Fomu zaaki? Eza bondi. Eza bondi. Olaba omukyalo oli owaka photocopy. Tunalo mu kadinisa. Oyo. Mulaba egenda ku fomu za kasanvu kasanvu. Kwa bbiri kasanvu kasanvu. Fomu za bondi ziba za bwereere. Mama bondi ya bwereere. Ziba za bwereere. Fomu ezikuwa bondi si za bwereere. Nina akasanvu nga kangi. Ate bondi kati mama bondi jewe. Bondi jewe kwa kirabika. Kangende nfune fomu. Genda te fomu. Baziseera bulala. Ma. Zizi nafande. Okay. Nebazizeeko ati lisinga ku 2000. Simanyi mubibuuze gavumenti. Sinza gaba fomu. Sinza azikola. Ate luli basiba twasangawo bafande ekyomulala nga tuzze okweyimirira mukwano gwaffe. Bwe basiba ni pressure. Oyo okyaliyo bondi mwefuse omufumu mwazijja wakyaliyo. Anti era fomu batugamba za bwereere. Just ekyatulemesa nga tetujulidde bulungi. Ne peni neeweddemu. Get me a pen. Go and get me a pen. There, that same woman, she has pens. I think her pens are like 5,000. Go and get me a pen. Ya mmeka? Ya 5,000. Genda ogule pen. Afande agaye pen. Genda ogule pen ogirete ya 5,000. Hey. Oyo the same woman is selling pens. Go and get me that pen. Gwe agenda ogikozesa. Nze agenda ogikozesa. Kampe ssente ngende ndeete. Mama, genda ogule pen ogirete. Afande nva kusasula gundi fomu. Nkimanyi zino fomu za bondi. Kati pen tekola. Ale ne peni ya bondi. Kati mama ndowooza gwe bekuyamba. Afande kandeete peni naye ate peni. Nogenda muwa. Toyagala kuyamba. You can't bring me pen. Peni ya 5,000 mazima nga yatuuseeyo ddi. Nze nonzaawo fayiro ngenda kulangi. Kangireete. Afande omukyala ne peni atunda nkadde kyokka mugamba za 5,000. Hey, the main point is kuwandiika. Tetofaayo oba peni ya 5,000 oba nkadde kitwagala kuwandiika na muganda okufuna bondi. I'm doing this for you. Ne polisi zewala zonna zonna za bwereere buli kimu Polisi kyonna kya bwereere. Ezaawa. Ne wano Ezaawa. mukitunda. Goloza rimu z'empapula zigulika. Rimu z'empapula tusinikayo manyi okufuna rimu za mpapula. Okitegedde? Nkunoonyeza rimu ate nkuone bondi ya bwereere. Era bondi ebeera ya bwereere. Ngenda kuwa bondi so sikuwadde empapula. Bondi bagiwandiika ku mpapula. Kati bondi gye mpandiikako si ey'obwereere. Kale osobola okumpa omuntu wange. Ey'obwereere. Osobola okumpa omuntu wange empapula zo n'ozisigaza. Maama ndowooza alabika olugezigezi olina lungi. Mbadde mbuuza bubuuza nti oba osobola. Gwe oli okirabyeyo? Yani? Ani omusibe? Ate ani gw'ononye? Nonye musibe. Yani amannya ge? Ye Muhangi Madrat. Muhangi Madrat? Okay, Muhangi Madrat. Okabeerawo? Mubeerawo? Obeera naye? Ate tubeera ffenna munnange abeera wuwe mbeera wange. Kati wategedde otya? Abaŋŋambye. Gwe Madrat era ddala ddala Madrat. That rat must be mad. Gwe badrat. Ono mumanyi. Afande mumanyi. Omuyita otya? Ono sister wange. Sister wo. Muganda wange. Sister what? Sister wange. Ono nga mwero ono muddugavu. Ono ye bamuzaala misana nze ne banzaala kiro. Eki? Bamuzaala misana gwe bakuzaala kiro? Kitegeeza ki? Kyengezaako okutegeeza nti ono taata ye mulala nange wange mulala tugatta maama. Nyina era bw'olina obimunnyonnyola ebyo byonna. Mugatta maama. Oyo osobola okuva wano. Kumwani mweru maama taata. Maama ye mweru. Kati lwaki tuli mweru? Gwe taata wo waawa. Anti obudde era bukyuka. Gwe taata wo waawa. Taata wo waawa. Ono bamuzaala kiro tagambye. Taata wange w'engulu ate ono waawa mu West. Kino kya mu West. Era okiraba ki? Era okiraba kya mu West. Oli wa mu West bulijjo? Nze simanyi. Ono. Akankwe bondi. Bondi kati gwe bondi ogyetaaga. Kale signing up. Sister neyanze. Gira tuve wano nze nakooyekooyewo. Kale mugende. Afande tugenda. Sister yindako. Okugenda ko tugenda afande ebintu byange. Bintu ki? Afande najja n'ebintu wano. Wajja n'ebintu? Yee. Wajja na bintu. Bali bakwata bakusanga naki? Najja nalina ssente. Nalina engatto. Nalina omusipi. Wamma tolina yingira nabyo. Walina engatto. Afande nalina engatto. Ndowooza. Kwata. Walina ngatto walina sapatu. Nalina ngatto. Afande tompa sapatu. Olwera engatto naawe. Walina ngatto. Nalina ngatto. Sayinawo ku sapatu sisa nalina ngatto. Ki ekyo wali olina? Nalina ne ssente. Walina ne ssente? Ssente mmeka? Ssente zaali ziwera kujja emitwalo ng'ena oba etaano. Okay. Ki ekirala kye wali olina? Nalina n'omusipi afande. Walina n'omusipi? Biriwa. Nakuwa binsaba ne mbikuwa wano. Ono yennyini yali kuguta. Ono yali ku afande. Ki ekyo kye wali olina? Nagambye nalina ssente n'engatto n'omusipi gwe wansaba ebyo n'essimu. Walina n'essimu? Essimu yiino. Nze sisa ero si essimu yange, essimu yali nnene. Nalina smartphone lwaki ompa amapeesa? Eno si essimu. Si eyange eyo. Nze eyange ngimanyi. Si eno essimu yo? Si eyange naawe ogimanyi si yeeno. Afande batuwe ebintu. Kati esika gye waleeta yeeriwo. Eyange simu smartphone nnene yakukwatako bukwasa otaka otompa amapeesa naawe. Kale kale. Ogira odda munda. Ate. Bwe ebintu bwe tubifuna nga lyoka tumuta. Kuba kirabika ayagala nnyo ebintu bye okusinga okufuluma. Afande. Afande kola bw'oti. Bampe ebiriwo. Nkuwa ebiriwo? Afande bampe ebiriwo. Ebiriwo. Akasimu kekano. Then kwata. Ddayo munda batuwe ebintu naawe. Adde. Afande mpe ebiriwo mpe ebiriwo afande. Byebiriwo bino. Bampe bino. Kati sayini nga wano nti obitutte ebintu bye bitutte. Afande mbitutte. Afande neyanza nnyo neyanza. Nze mbadde ŋŋamba walizze munda. Natuwa ssente ezo n'engatto. Ono ayagala oddeyo munda. Gwe omanyi wa gy'onsinga. Bondi yabwereere. Ebintu mbifunye. Obifunye. Byebino. Byebino ebintu. Afande kansayini. Wano. Ng'obutye mwoyo mulungi. Mu mwoyo mulungi. Tokakiddwa. Sikakiddwa. Kale. Afande sijja kwerabira. Kale. Era nkuyambye. Bino mbikolera mmwe. Afande. Kale. Afande weebale nnyo. Kale.